Buli mwaka amatendekero ag'enjawulo gafulumya abayizi abamaliriza emisomo gyabwe nga n'ekibiina okuddako kibeera kuteeka mu nkola bye babeera basomye okusobola okwekulaakulanya. Wabula ekyennaku abayizi abafuluma mu matendekero gano batono abafuna emirimu gye basomeredde era ng'abasinga bawunzikira mu mirimu egy'okweyiiya, okwebeezaawo omuli okuvuga bodaboda, okusiika capati n'ebirala. Embeera eno tetalizza abakyala abasalawo okuva mu kuleera engalo obwanga ne babuzza mu kusiika capati okusobola okuyimirizaawo amaka gaabwe nga bwe bannyonnyola. Ningamba nedda nasookera mu buugi n'embufumba. Bwe nafumba obuugi ng'ate ndaba capati etambula nnyo n'ensalawo ne neeyambula okuswala. Ningamba no. Mu kifo ky'okusekererwa nga ngenza osabiriza oba okwewola oba okukola emize egitali mirungi ka nkwate nzikakkane wansi tandika osiika capati. Bano bagamba nti yadde baasoma kyokka olw'ebbula ly'emirimu kwe kusalawo obuteetuulako okusobola okweyimirizaawo. Empapula nzirina, ninasooka ne ntunuulira embeera ey'emirimu gy'ogenda nga ngenze ku mirimu egy'enjawulo ninga ekiseera kituuka omulimu ogwo ne guggwawo. Nga ne batunula ndowooza oba baali tebalaba bantu bakyala basiika capati. Naye nentandika okukola. Naye ate nenebaza Katonda nti natandika okukola. N'ekintu kye nkola abantu ne bakyagala. Embeera eno yewaliza abakulembeze mu kawempe nga bali wamu n'omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'abavubuka mu Kampala okusisinkana abavubuka mu ggombolola y'e Kawempe ssaako ne Nakawa abakola ogw'okufumba capati okwongera okubabangula ku ngeri gye bayinza okugatta omutindo ku mulimu gwe bakola okusobola okugufunamu obulungi. Mulimu ogukolebwa tewaba gunyooma temugunyoomanga. Bw'oba oyagala okugaggawala osooka kweggyamu empisa ey'okunyooma omulimu. Mayombe Kigozi ng'ono ye kansala w'abantu abakulu mu Kawempe ng'ali wamu n'omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'abavubuka Faizo Ndese bagamba nti embeera y'abavubuka e Kawempe yeeraliikiriza nga bangi tebalina byakukola ekireeseewo obumenyi bw'amateeka nga balina okubakwasizaako okusobola okulaba nga bejja mu bwavu. Tugezaako okulaba nti bayimirirawo era bizinesi bwe bagiteekawo nze nfuba nnyo okulaba nti nzizeeyo okulaba weeri alina pulobulemu ki. Abantu okubawasikiriza ez'okubako bye bakola n'ebyokufuma mwe bigendera. Kati abantu okulaba nti tebeganya mirimu gyabwe na kuginyooma abakozi ba capati bajeemu feva y'amaanyi Mukama abakwatiddeko okukuba capati bakozeemu emirimu ne bagula sipoola ne bagenda nga balinnya omutindo. Bano bategeezezza nti wadde batetenkanya okubeezaawo obulamu kyokka bakyalina okusomoozebwa kwa KCCA olw'okubatigomya ku nguudo kwe bakolera ate ekyongedde okubakuumira emabega nga Faizo ayanukudde ku nsonga eno. Enkyangeenako era tambula ku division zi zonna. Omuvubuka bw'omenya omudaala gwe kyegeza talinaki? Talina bw'agenda kujja kyakulya. Oluvannyuma lw'okubabangula abavubuka abatalina ntandikwa nabo baweereddwa ebitandikibwako okusobola okweyimirizaawo omuli emidaala gya capati, engano, butto n'ebirala. Jacqueline Nantale, BBS Refiner.